neyanziza nnyo gwe wenna ampuliriza era ne nkwebaza okugoberera Professional MC Lubogo Ali byakola ku mikutu egy'enjawulo nga zi radio, Facebook, WhatsApp, Twitter ne YouTube channel yaffe mu mannya ga Professional MC Lubogo Ali. Ate ne nkwebaza okubeera nga ogoberera nnyo akanyomero ka Tukyuse Obulamu. Kino kyenziramu kibuuzo ekyambuuziddwa omu ku bagoberera akanyomero ka Tukyuse Obulamu wamu n'ebyo ebirala Professional MC byakola bwe yalabye ka video akagamba nti tolina mikwano olimba kyamukutteko nnyo n'ajjamu ekibuuzo. Era ekibuuzo kigamba nti Professional MC ndabira ku kinti omuntu mukwano gwange enfanfe. Okuddamu ekibuuzo kyo kansooka okutereeza olulimi Oluganda, tetulinaayo muntu gwe bayita mukwano gwo nfanfe, wabula omuntu oyo bamuyita fa mfe. Oyo ye mukwano gwo owannamaddala, akola ebintu ebyewuunyisa abalabi nga si bya bulijjo, byawukana nnyo ku balala bye bakola, byagala kwefaananyiriza maama wo byakukolera. Sigambye nti nnaakola byennyini maama wo byakukola, naye byagala kwefaananyiriza kubanga ebya maama byo byasukkuluma, naye agezaako nnyo n'ayuwawo omubiri n'abefamire yo bennyini bayinza okwewuunya ne bagamba yiyi kiki kino. Ekyo nno omukwano ogwo obwagazi obwo bufaanaganako n'obw'Abaganda nga bwe bagamba nti Ssaabasajja w'oligwa wendigwa. Awo nno nawo waliwo Oluganda olukyamu kibeera nti Ssaabasajja wendigwa w'oligwa, kuba tukimanyi nti bene bw'aba analabikako eri Obuganda waliwo abantu abasooka mu kkubo nga Katikkiro n'abalala. Ekitegeeza nti bwe wabaawo abalaba abaagala okutuusa obulabe ku bene babusoosa ku mmwe abakulembedde mu maaso nga Katikkiro, olwo naye ne bumutuukako. Ekitegeeza nti basooka kutta akulembedde, olwo ne badda ku ye. Olwo ne kitegeeza nti w'oligwa w'aligwa, so si kugamba nti Kabaka w'aligwa nange wendigwa, obanga agamba nti ye yasookayo mu maaso gwe balisooka okutta bodyguard wo gwamuvaako emabega naawe n'ogwa waagudde. Naye wano nga tuzzeeyo ku kibuuzo kiri fa mfe, ekituuka ku mukwano gwo naawe kikutuukako, kwegamba nti mukwano gwo bw'aba waakufa nti agudde mu mazzi katuwa ekyokulabirako ng'olabira ddala gamutwala, okufa yekka mufa ababiri, ng'okufa ababiri afa mufa ogezaako okumutaasa amazzi gamutwala. Eyo y'embeera eyereetera okugamba nti mukwano gwange oyo fa mfe. Nti omubeererawo nnyo ate naawe akubeererawo nnyo ne mutuuka okweyogerako nti Lubogo Ali tye mukwano gwange fa mfe. Katutwale ekyokulabirako nti Lubogo Ali ayinza okugamba nti alina mukwano gwe Sserugo Wilberforce nti ye mukwano gwe, n'atuuka okumunyumyako nti fa mfewe, era n'oli naye n'anyumya ku munne nti nange fa mfe wange. Mu mbeera efaanaganako bw'etyo, wateekwa okubaawo ebirago ekyo tebakyogera bwogezi mu kamwa. Ngenda kuwaayo ebyokulabirako bitonotono ebiraga omuntu oyo nti ddala mukwano gwo ddala fa nfeewo, ng'omukwano gwe mulina gufaanaganako n'ogwa bajjajjaffe gwe baalinanga, nti Lubogo Ali asobola okutta omukago ne Sserugo Wilberforce. Ekyo nno kitegeeza nti bwe mutta omukago muba kumpi mufuuse baaluganda, era Lubogo Ali tawasa baana ba Sserugo ne Sserugo tawasa baana ba Lubogo baabafuuse baaluganda, naye ng'Oluganda lwa mukwano si lwa musaayi kutta mukago. Kati omuntu oyo mukwano gw'owo fa nfe akola biriwa? Katutandike n'ekyokulabirako kino. Oyinza okuba oli ku yunivasite, tuition yakubuze, togenda kukola bibuuzo, ofune deedi ya oba deedi semester. Ekyo kitegeeza nti Sserugo bw'omugamba nfunye obuzibu agenda kutunda ente ye. Ente bw'agitunda ajjemu akakadde kalamba akakuwe osooka omalirize ekizibu kino tuleme kufuna deedi ya, kuba deedi ya ate kinene nnyo. Oyo ye mukwano gwo fa nfe, naye nga ssente ojja zimuddiza oluvannyuma.
mukwano gw'oyo yoyo gwe bayinza okubira essimu ne bamugamba omwana wo oba maama wo oba omuntu yenna afunye obuzibu naye ng'ate gwe essimu ezizo lubogo ali teziriiko. Naye ne bamugamba maama wo afunye accident naye beetaaga emitwalo ataano bamudduse wano bamutandika omumukolako naye essimu za lubogo tusikuba teziriiko. Serugo n'agenda ajjayo ssente ku akawunti ye oba n'azijja wonna w'azijje n'asooka amaliriza ekizibu ekyo nga bw'alinda essimu we zinaddako ebyo tubirabe. Ogenda okutegeera amawulire n'okutuukawo nga maama baamukozeeko dda oba omuntu yenna owuwo oyo ye mukwano gwo fa nfe. Mukwano gw'oyo fa nfe oyinza ofuna ekizibu kyakakadde kalamba n'omugamba owaayi serugoli nayo yakakadde ako okampole n'akugamba muganda wange sirinaawo embeera mbi n'omugamba naye munnanga ate nfunye ekizibu serugo n'agenda akwewolera akakadde ku mukwano gwe nze gwe simanyi oba n'azeewola ku maama we oba ku taata we oba omuntu yenna omulala aleetere lubogo ali bamalirize ekizibu ekyo eky'amaanyi lubogo kyalimu oyo ye mukwano gwo fa nfe. Naye bano abaleero be tulimu tunyumyamu bunyumya mboozi twerimba bwerimbi olaba munno abeera awo n'akugamba 10,000 n'omugamba sigirina waba wakayitawo wiiki emu n'okuba enduulu banzibye obukadde 2 ng'ate 10,000 yagikusabye mu COVID yomuno mwana wattu n'omugamba sirina wadde 10,000. Naye mukwano gwo fanfe muyinza okuba mwenna muli Dubai kati oba Saudi Arabia oba Sudan oba yonna n'omugamba owaayi serugo nti wangi nze nno kaakati nzirayo Uganda nti ddi nti mugw'omunaana serugo n'akugamba naye ngendera ku akawunti yange ATM kadi yino nzigireyo obukadde 10 obumpeere maama batandika okuzimba ennyumba mu poloti yange nze nja kudda omwaka ogujja 2021 mu gw'omusanvu nsange ng'ennyumba ewedde lubogo ali n'ojja bulungi n'ogenda ojjayo ssente mu banka n'ozitwalira maama wa serugo n'omugamba serugo bye yakugamba nga ssente ze toziriddeeko n'ezisigaddeko zimanyi toziggyeeko ne ATM kadi n'ogisigaza era n'oli n'akomawo n'akusiŋŋaana nga ssente zeezo oyo ye mukwano gwo fa nfe. Weebuuza ekibuuzo nti olinamu bameka gwe abo bwe batyo ba fa nfe. Gw'osobola okuwa ATM kadi n'omugamba oyina ekizibu kyammeka nti 5,000 genda ojo n'asiŋŋanayo 8,000,000 n'aggyako 5,000 ate ne kadi n'abeera nayo wiiki namba paka lwona dda okuva mu safaari gy'owagendamu. Egyo gy'emikwano egyogerwako. Emikwano egyo si myangu gyakufuna naye ate gyegiri. Omukwano we gutyo osobola okuguzimba ng'era bajjajjaffe bwe battanga emikago yayitanga buyisi munne n'amugamba nti owaayo wategedde nti ye kino na kino na kino era ne bakkaanya ky'ova olaba abaganda bagamba omukago gutta bw'ogusobya gutta kubanga bwe mwaguttanga bwe mutyo n'ogamba towasa mwana wange ne mmala nfa ate n'owasa omwana wange ng'atazze ng'akuyita taata akulaba mu mbeera eyo mwana wattu bagamba omukago gutta naye ebyo tetujja bigenda mu kiwanvu naye nga tolina gusobya so mu mbeera eyo tusobola okutonda emikwano bwe gityo gy'ekiri. Naye gwe munno n'akutuma butumi tingendera mu paaka waliwo emmotoka ejja ekumpeere egundi yange wendi olutuuka w'eddakiika 2 n'onyiikaala nze emmotoka gy'ongambye nga sigiraba abasajja tebatuuka naye mukwano gwo fanfe ye ne bw'omugamba nti emmotoka eva Malaba etuuka 8:00 naye n'otuuka mu paaka 8:00 nga tetuuka 9 n'omukubira essimu nga tetuuka 10 n'akugamba munnange baafunye obuzibu bajja tuuka 12 n'oguminkiriza nga tonyiikadde oye mukwano gwo fa nfe. Mukwano gwo fa nfe y'oyo ayinza okwazika emmotoka n'ovuga olugendo nga nze abeera emitiyana ewaffe nakaziba busujju ne nvuga emmotoka yo ne ŋŋenda nayo ewaffe gwe mukwano gwange serugo nga twalagaanye nti nja kudda 8:00 ez'emisana ne ntuukayo ne nfuna ebinkwata 8 ne gutuuka n'onkubira ne gamba nkyalina ebinkutte n'otanyiiga 9:10 n'otanyiiga 10 ne nkugamba nno wategedde tulabika tuli baakukomawo 2 ez'ekiro ne ntuuka 5 za kiro ŋŋenda okutuuka nga ne mmotoka yafunye ekizibu tukoze akisidenti
mukwano gwange Sserugo nakkiriza nti Lubogo musajja mwensimbu tayinza kubanga yabadde makubo ge ate tayinza vugisa kimama kirabika era yafunye accident. N'ongamba kati tukoze tutya ne nkugamba n'okugamba ate sirinaawo wadde ekikumi Sserugo n'akwata mu nsawo ye n'akanike motoka. Nga mmaze omutegeeza nti sirina wadde olwataano ne nninda bulinzi nze lwe nnaafuna nteekewo oyo ye mukwano gwo fa nfe. Oyo gw'owa emmotoka n'abeera ng'anaatera okutuukako akataala ne kaaka ne kakulaga nti temuli mafuta. N'agamba sisobola kuwa muganda wange mmotoka nga temuli mafuta, ekira yinza ofuna ekizibu, kankwate emitwalo esatu nteekemu emmotoka n'agikuddiza nga mulimu liita 15 oba 2. Oyo ye mukwano gw'ofa nfe, naye ffe abasigadde munnaakuwa emmotoka nga mulimu n'amafuta naye nga matonotono, n'akugamba teeka mu bw'oteekamu ga 10,000 oba onaatera okudda n'olaba ng'akalimi kakyali waggulu, niweetoloolatoloola awo oli amalaawundi ofuba okulaba ng'okendeeza amafuta nti omulekeddemu mangi. Tuli ku mukwano gwa Mukuusa era twerimba awo wonna w'otegeerera abantu. So nga tuyiramu n'abalala nga si mukwano gwe nnyo ffa nfe niye nga naye waali, naye lwakuba nti oyo si gwe tuliko, ffe tuli ku mukwano guli gwe bayita ffa nfe. Oyo yakola ebintu ebyewuunyisa n'akugamba nti owaayi embeera eri bw'eti ne bw'eti. Mukwano gwo oyo ategeera nti Lubogo ali ayina obuzibu ankubidde essimu ansabye 500,000 naye bw'owulira nti gyakusaba wali mukyalawo n'ovaawo n'odda wali ebbali, ate era bwe nzigyewuwo bw'oba ompa ssente ezo okusigaza nange ekitiibwa mu maaso ga mukyalawo obutantwala nti buli kaseera mba nzize basabiriza 500,000 ogimpeera bbali nga mukyalawo talaba nsigaze ekitiibwa. Kuba mukyalawo bw'anaategeera nti Lubogo ali azze kumuwola ssente olw'okuba tamanyi origini ya mukwano gwaffe ajja kunyenjebula ajja kumpisaamu amaaso, oyo ye mukwano gw'ofa nfe. Gw'ogamba Lubogo ali gw'ayogerera emikolo gw'olina ku suuti n'amakanzu, naye nfunye omukolo omufunira ku kanzu awo n'essuuti ennungi n'embikwata n'embijje waka ng'omukyala simugambye nti essuuti eno n'ekkanzu mbitwalira Sserugo kuba bwe nnaakimugamba ajja kunyiiga, naye ate oli mukwano gwange ffa nfe n'embisitula n'embitwala bulungi nnyo, bwe mbitwala n'embimukwasa n'abyenziriza. Ngenda okwetegereza bwe nti nga dobbi ekkanzu yagyokyezza ne mmutegeeza butegeeza nti owaayo okimanyi nti dobbi yayokeza munnaayo ekkanzu yaffe, ne sinyiiga na kwekankamula kale olaba omuntu omwazika neyiraba bw'ayonoonye. Egyo gy'emikwano egyogerwako nga mukwano gwo ffa nfe, si mwangu gwa kufuna era bazimba muzimbi. Kati ddayo weekebere bulungi nnyo osobole okuzuula ani mukwano gwo, ani mukwano gwo ffa nfe, ani yeefuula mukwano gwo, ani yeerimbika mu kifaananyi ky'okuba nti muli ba mukwano mwagalana. Kw'ebyo bwe nkugambye example nnyingi endala z'osobola okwewa, naye ezo nze ze nsobodde ofunako ne nkunnyonnyola ekigambo ani ayitibwa mukwano gwo ffa nfe ng'ekimutuukako kikulumira ddala butereevu nga ekituuse ku ggwe. Twongere okutegeera ensonga zino era mukwano gwo ffa nfe asobola okukuyamba okukyusa obulamu era ne mukyusa mwenna obulamu. Esigadde nze Professional M. Sserugo ali, tugoberere ku YouTube channel yaffe mu mannya Professional.